kulepo kilanga tusaka mawulide wagude kumuvuko ne yategeze zanti ye Daniel Kasozi jokeri nyale tumirize yeita gumu kitundu Kasozi picha jivulumula tajikuteko mikono Kimugana kona mazina angavuga picheno. Era yatandikidde kwaga abamanyi ebyabavubuka. Gebantegeezezza nti gefaananyiriza ge bayita empere. Bwe yamaze ago n'agegeenya n'amaganda. Ayina we yatuuse n'agifukamirako bufukamizi n'ewenyuka ng'owomutima omunafu tosigazamu. Alabe Kasozi byakola ekyatujjidde kwabadde kumubuuza lwaki ateeka obulamu bwe matigamu training eba tekulimba olusooka okifuniramu obuzibu n'ofunamu obugwo n'okaba n'okaba oluusi oyinza n'okwebakamu n'owummula oluusi n'obutadda naye ate bw'olemerako kulasiti owangula twagezezaako okumuwa amagezi waakiri abikole ng'ayambadde ebiyinza okumuyambako obutafuna buvune bw'amaanyi singa afuna obuzibu mostly nsinga nnyo okubeera fit nga sirimu ebyo bintu ekyo sigenda kulimba mba fiti nnyo nasamba delementi kuberementi eyina engeri gye nkuba kanzunzu n'ekiziyiro at fasting and training nga nazambalanga aliko obukodyo obulala bw'abadde ayagala okukola nga neeripye ku piki ye ne musaba asooka ndage bwe gubeera gye biggweredde nga twawukanye nga baakigwomu mane njagala nkusalireko encunguwa nga kw'oli lwakuba otiddemu kusiikirako nga naawe kw'oli Bino okubikola obwongo bonnagamba abo malira maguru era ge gakola buli kimu wabula alina ebifo wabikolera ne watabikolera yonna mbiza maguru ngambe emikono wemanji je ku mayembe ate amaguru kagakoleki biki mini za maguru nalo kwesanga ate nago gakozo singa emikono katosobola kungamba nkusalira encungwa nga tuli mu binnya tekijja soboka sijja jiyimirirako nga wetuli tewali flat ekyo nakyo tekijja soboka Aleso jii mili ya mayembe kata umaso bolo geza kwe watali fulati nyo. Kasozi nga akola gwa kuvuga boda boda. Atubuli denti wegutu uka kufugu wa musabaze. Abera mulalamu. Toso bolo chivuga musabaze ni wenchivuga gwe siku tuse. Okirizi. Ila wembibamu. Nebu onkubo mkono sii mili ya. Nebu mavuga ba customer haba angeni. Teka kenga tone nyambala reflector ya angeni element. Agamba. Binobe na ya bikopa kumutimba gano. Nabye yigirizamu. Atubuli denti kya mutwalira emyaka ebiri okubyeyigiriza kyokka yakamala emyaka egiwera omusanvu ng'akikola akakasa nti tannalaba y'omulala akikola ku ttaka lya Uganda ate simanyi oba banaavaayo naye nga sofa ndyogwa kyokka mu kwebongera ku piki ati tulowooza nti tafunangako buzibu okuba omukono gwamenyekamu guno era ne bagukola gwatwala emyezi mukaaga nga nzijanjaba mukono ne nkiddako kuba nnali nkyagala Kabiite weka n'abazadde atubulidde nti baatuuka ekiseera ne bamubuukako bukumbu nga balaba obulamu bwa butambuliza ku mugo gwa ntaana buli lunaku. Era ne we namenyeka omukono muzeeyi yali omu ku bajjanjaba. Ate ekyamumalamu ennyo amaanyi yalaba mponyi agenda olaba era nkizeemu kuba nagiyise ewandegeya mu bitaala. N'angamba bwe yakava mu ddwaliro ne mugamba nze taata kino kyenja okwagala era kijja kunsanyusa. Naye yatuuka n'anta. Kasozi kyakola kya bulabe eri obulamu naddala ng'akikolera mu bifo ebitali ebyo ebyakolebwa nga byakukolerwa mu mizannyo nga gino obulamu bwange njagala nnyo pikipiki ya sport era yo ne ngifuna ne bwesirya naye nga nina sport obunnyambye Patrick Senyondo NTV kusaawemu